Mano wenyine batuli eh kati wano manyangwa Manyangwa, wano tuli manyangwa, estate yokubiri yotusoseke ebadde side zeri ngabo za bazadde kati wano nawo neighborhood mugiraba abantu rede bali mu kuzimba walone essomero waleeno waliwo essomero wansaawo so estate gyetuliko eyokubiri yeeno wano eno gye mulaba etandikira wano wendi maaka eri wano maaka yeeno Yeni negenda awo mulaba marking agenda take off fence. Emara yo paka eri fence gye koma. Kizimbe ekyo bwe tuna ejja paka wansi wa. Ya. Kyekyo kati muno mulimu bu plot bumeka. Mulimu bu plot muna muno. Asaba meka. Asaba miliyoni atano negotiable. Kutesa eh? Okay so yeah kifo kye kino nyumba zizo mweziri eno waggulu wali abazimba miliyoni atano Emiyembe gijjo mpuloti esooka oba tugyagadde osobola ogijjamu oba n'olyako giri ku bawundalesa kirungi oba tewaba muzima so kuba wali waggulu wali eri bwe tubadde paka wansi wano Atisaidi wawa, no utambulira kuchikomera paka wali eri wali fence. Fence eri yawa. Mwena peroti ya soka. Ino wano. Neighborhood side zeno pana ni wetu gili somero somero chidi somero somero kenzo utenda jasa hidi yeri munda nomulenge za keri wansiwa kambangi yeri yeri ngeji wa zindi osi yengele kondizo kuli nyaka kuchine echi guoti gobediwa Yes, I am. Yes, I am. Ah, estate ya feyi yo. Eje miembe. Paka walieri. Ah. Miembe jejiri nga separator wano. Na ugeenda paka walieri ka fence. Mukaraba wakakuma. Mulimu plot sinya negotiable okay ati neighborhood okufuruma kwa bweti wanse ibana basokao Estate yafe, eri wali emabega
mabigage kino ekizimbe. Pangisa wano nyumba mjira bila bikaburu nji hati wovoja wano woyitida netuwa mboka wano hati yari wagu basobola oyitira wano tebasobola oyitira wano akuba erya Okay.